Okusinziira ku kunoonyereza okuliwo ku ngeri obulwadde bwa Mukenenya gye busaasaanyizibwamu, abasajja abali wakati w'emyaka 45 n'89 be basinze okusaasaanya obulwadde buno. Okunoonyereza kwe kumukulaga nti ate abakazi be basinga okuwangala n'akawuka nga n'abali embuto mwe bali. Ku nsonga eno, abasawo mu ddwaliro e Mengo bagamba bo amaanyi basalawo okugateeka ku bakyala abazito nga bakebera buli omu okusobola okutaasa abaana be bazaala. Akulira ekitongole ekirwanyisa Mukenenya mu ddwaliro e Mengo, Dr. Edith Namulema, agamba nti omuwendo gw'abaana abazaalibwa n'akawuka gugenze gukendeera. Ono atubuulidde nti kati ku baana 200 abazaalibwa omu yekka yasangibwa n'akawuka nga kivudde ku maanyi ge batadde mu kuziyiza obulwadde buno. Then ne tubeera n'enkola ey'okuziyiza akawuka mu baana bamaama ab'embuto okulabika nga tebasiiga baana baabwe. Mu ngeri eyo abakyala bonna abalina embuto wano mu ggwanga bakeberebwa akawuka ka siriimu era bamala okukebera ne basangibwa nga balwadde tubaweerawo eddagala. Omuwendo gw'abaana abazaalibwa nga bakyalina akawuka ka Mukenenya gugenze gukendeeramu katono olw'obujjanjabi obungi obuliwo. Kyokka Dr. Namulema alaze okwennyamira olw'abakyala abazito abali mu disitulikiti z'ewala, bagamba nti bangi ku bo bakyazaala abaana abalina akawuka ng'akitadde ku ntambula ebatuusa mu malwaliro. Naye ate bw'ogerageranya ne disitulikiti eziri ewala w'e Kampala oba oli awo, abakyala abamu balina obuzibu okutambula okutuuka mu ddwaliro. Kale n'osanga maama ne bwe yandibadde akebereddwa asanga obuzibu. Bino byonna bituukiddwako ku mukolo ku lunaku lw'okwefumiitiriza ku balwadde ba Mukenenya nga luno lukwatiddwa mu nsi yonna ng'era n'eddwaliro ly'e Mengo terirutumiddwa mwana. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu era wano wasinzidde n'akubiriza abantu okukomya okusosola abo ababeera n'akawuka. Kyenva nsaba ku lunaku luno nga tujjukira n'okusabira abalwadde abafunye obulwadde bwa Mukenenya, ekigambo ky'okwenyinyala abalwadde omwenyinyalo, tutegere nti bano bantu abamu ne bafukatibwa obulwadde nga si be bayaganoka, abamu bazaalibwa nabo, bambi tubaagale. Ate nsaba n'abafumbo, mwekuume wekuumire kwoyo mukwano gwange, todda eno bbali n'okudda eno kufunayo ate Ssaabalabirizi era asabye gavumenti okwongera okuteeka ensimbi mu byobulamu naddala mu misaala gy'abasawo nga bwezzeekola ku bakozi baayo abalala. Era nsaba nkubira ne gavumenti esseeyo omwoyo ku bajjanjaba babongeze ne ku kasente ku kasaala. Oluvannyuma Ssaabalabirizi ng'ali wamu n'omulabirizi w'ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira bakulembeddwamu ssenkulu w'eddwaliro lino Dr. Rose Mutumba ne balambula abalwadde wamu n'ebifo eby'enjawulo omuli eddwaliro ly'amaaso we bajjanjabira abalwadde ba Mukenenya, we bajjanjabira ab'amannyo ssaako ekifo ekipya ekizimbibwa mu ddwaliro lino ng'abalwadde we bajja okutuukiranga. Kinajjukirwa nti buli nga lumu omwezi gwa December lunaku olwaweebwayo ekitongole eky'ensi yonna ekya World Health Organization okujjukira abantu bonna abaafa obulwadde bwa Mukenenya wamu n'okuzzaamu abalwadde amaanyi. Kalungi Betty, Delta TV, Amasukkulumu.